Weewaawo olusozi nduvvuunuse ate saagala kusigira muntu yenna mpande. Leka ngabule embuubuuti eza nnabuzaana kubanga abamanyiiza ate munnange omumanyi bw'otamukwata mu ngalo oba omwerabidde. Mutya nno yenna bataayi gye muwangaalira kansubire muli bulungi. Kale olwaleero ndi ku bika by'ebiwato. Katulabe ebika by'ebiwato olwaleero. Ebika by'ebiwato ekisooka ekyamakudde. Kino kiba n'ebinyamanyama. Ekyokubiri ekikendufu. Ekyo kye bayiteera ekyennumba erinnya lyakyo eddala. Ekyennumba kyekyo ekikendufu obulungi kiba kyakulanga kyakenduka nga kitonotono. Kati tulina kye tuyita ekyannamuziga. Kibeera kiwato nga kyetooloovu nnyo, nga kyetooloovu bulungi. Lwakuba nti abamu bamanyi okwawula ekyennumba ku kikendufu nga bagamba nti ekyennumba kyekyo ekiwato ekitonotono ate ekikendufu kyekyo kiba kyakula nga kyeyawudde nnyo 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 nnyo. Nga kyeyawudde nnyo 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 ku muntu. Naye nga ekiwato ekyennumba tekyawukana na kikendufu kubanga tulina n'enjogerera egamba nti gundi mukendufu ekiwato kimulinga ekyennumba. N'olwekyo tulina ekyennumba ekyo kimu. Tulina ekyamakudde kiri kyenjogeddeko ekibeera n'ebinyamanyama, ne tubeera n'ekyannamuziga ekibeera ekyetooloovu ennyo era nga kyetooloovu bulungi. Byebyo ebika by'ebiwato. Nabagambye nja kubawa ebitundu by'emibiri gyammwe kati mwe mutunule mugeraageranye mulabe wawe mugwa. Namutebya nti ekikyo kiwato kigwawa. Kigwawa ani ono Debula dola namboze dola ekikyo kigwawa. Bibyo ebiwato ogedde ku biwato leero bika bya biwato. Mwena mikwano gyange abangoberera mbaweereza essomo eryo olwaleero luli twali tuli ku bika eby'obubina omuganda nga bwabiyita kati lero tuli ku bika eby'ebiwato. Ebitundu by'omubiri byonna nja kubawa ebika byabyo kati nze sikugamba gw'olonda nti nze ekyange kyannamuziga ekyange kikendufu kiringa kyannumba ekyange kyamakudde. Kaakati munnange abange nsambu za munywanyiwo bwe zitakusuza njala zikuliisa obunyaala. Naye bulijjo mulowooza kitala kya mutabazi ey'owwe tekisaabaana ate kambe kabenge tekataliza nnyiniko. Sirina geekwasa mu ngeri ya Ssebuko bw'egiire nti anti tusula yeekwasa ba muganda we nti anti tusula mu kasolya kamu. Ssebuko bw'egiire yeekwasa ba muganda we nti anti tusula mu kasolya kamu. Kale kankomaawo olwaleero mbaagaliza ekiseera kirungi. Nze Munnabusiro mbaagala nnyo.